Bulungi bakulu musibye mutyanno bulungi mwebala kujja bulungi mutuule weewaawo era dde nnyo abaana ab'obuwala musigale mu ntebe omukulu ababoozi era dde nnyo abaana ab'obuwala muli mutya abaana ab'obuwala mwebala kujja mutuule omulenzi yakulembedde banno abaana ab'obuwala befukamira ayinza okulowooza nti oli asigadde mu katebe ng'atudde oyo obuwanvu bwamuyingiriramu jjuba yabeerako ejjuba abadde asuubulirayo ebbanga lyonna be bamu abaafiirwa emmaali eyiye teyafa yakomyawo kanno njagala tuyite mu byangu emukulu wagendako mu buddu emukulu bw'oba nga okakasa nti wali otambuddeko n'ogendako mu buddo munnabuddu alina kyayita ennyanzi essebo ennyanzi otambudde nayo kojja waffe omukulu ye pulezidenti Museveni lwaki naye yeddira nti era engalo z'owulira ennyingi zonna eziri obuuyi buno zirowooleza nnyo wala n'okwagala ekyenjawulo mpulira Katonda yeebale nnyo Katonda yeebale njakumwebazanga nze njakumwebazanga mubirako Katonda abakatoliki mu ngalo ez'amaanyi amazima agatakambagga okulya emmotoka enkadde era bw'anaatuuka anaagenda kukugamba nti ffe atumanyi nnyo essebo okulya emmotoka enkadde nakyo kirayiro okakasa aisweyo emmotoka enkadde muziriirawo eno tebazirya nkubuuziza emmotoka enkadde baziriirawo oba muziriirawo oli mukaluli kyakimanyi nti ki nti emmotoka enkadde bazirya motoka ki ipsam ki togimanyi olwo mugitandikirawo ku saidi mmira kyekiki mugenda tugaayo akatuli kibali obuntu obwo naye nakati nange sinnamanya kibalya kituufu kubanga nze mpulira baga Pawulo John Edward muyiteewo tugende tulye ipsamu naye nkyanoonyereza wamba mmotoka ki gye balirako ne kamulali kubeerako kamulali mbw ate yo kennyini bagitwala evuuma etya ulira bammemba sebo mukulu senga w'abaana kayobya abalungi nsiiti bw'anaatuuka wano ebyaffe byonna yalimanyi kubanga nina muto wange atakyayatula ebigambo amumuunya bimumuunyi namagoma gaalo senga byonna abyogerera kumukumu era byamuggirirano kulu tutaase nno obutafuna akisidenti ya bigambo senga w'abaana atuuke tumubbeko ebiro emukulu eyamugwa giwa omulimu naye amaddayo go essebo hataani banaakulege bano abazze banyinaze nja kubasaba musijja kubatwalanga bwe ntwalaganya abaana ba buwala nja kubasaba muwandagala awo mpolampola mu kitiibwa kyammwe abange tukuba engalo nnyingi ez'abasenga tufunye wano abagenyi balina munnaabwe ayogera kuno nakuli okukkakkana mu mboozi gye tubadde nayo ng'eggukiddeko mmwe naye nga sinabaako bingi bye ŋŋendamu kansube mbaaniiza ate mbalamuseeko kale basenga era dde nnyo basenga ensiiba tutandise ogifuna bwe muzze muli tugayisemu bulungi mwebale tulagirira Musibye mutyanno bannyabo bulungi basenga bulungi bannyabo mukuliko amakubo nnyabo gyatusinga okubamanya
tubadde tusaba batukize tugende tumuyite. Abatumye mujje mmala okuketta. Ani? Sia. Gwati bw'obimanyirewo. Bino ebintu ebimu babitugamba. Basenga tusanyuse nnyo balaba. Ensi bw'ekyuka buli kimu kikyuka. Kati tokyasobola kulaba Bukedde TV nga tolina kisowaani senga nkukonekitinzeeko. Kati tukwatira awo bakisowaani. Kikyo kisowaani kiramba. Omukyayina atuleetedde ettabu. Ate kakati omukyayina olabye enkola gye yakolamu. Kati kano enkuba bw'eba etonnya ofuniramu n'afumba emmere. Kambuuze. Ako kalembe kabulembezi. Kati kalembe kagenkanawa. Gonna agabaawo. Kati ate bw'oyagala kakwegamye ng'okakyusa otya bw'oti. Olabye omukyayina ne bw'oyagalako sayidi emu nga gye gayita eri gasigaleyo. twala ebi. Komaawo abantu mamanyi bajja kusala musedde kana nga bagambye nti basenga b'abaana mu lujja muno mwe mubamanyi. Nensooka mpita abeeno mu kigagga zooni ne bagamba nti nedda eryato omumbejja omukulu ye nannyini ensonga yeggwe Yenze baba. musaiza okula Bagenyi baffe. Abagenyi baffe ab'ebitiibwa. Nsanyuse nnyo okubalabako olwaleero. Bannange ffe tusinza abazze. Eradde nnyo bassebo. Eradde nnyo basenga. Nsibye mutya nno bassebo. Ensiibako otuuse ewedde. Amiina. Muli mutya senga. Bulungi omukwano. Bannange tuyagaasiwa ennaku zino yawamuyita wa senga. Yali tasobola kuntwala nga temunnatuuka wano. Kituufu bakubira engalo ez'amaanyi era nze nabitegeera. Senga. Nsanyuse nnyo okubalabako bannyabo.
Iye. Era dde nnyo bannyabo. Ye bamaama. Musibye mutya nno bannyabo. Iye. Mukulike amakubo. Mukama yeebala okubatuusa. Mwali. Yoona ayimiridde. Naamuwerekeddeko nkakasa. Wadde ye simulaba wano mu maaso wano. Naye nkakasa nga waali. Ekitegeeza si y'ono. Si y'ono naye nga dokita oyo. Mbadde ngamba nti y'ono ntikwata kintu kyogende tuli bawuliza. Ate lwaki mukulu? Ate lwaki? Ye baaba. Mbadde ngamba Ye baaba. mugende tumuli tukubira essimu. Lwaki? Baaba nedda. Ninawo ow'ensonga ow'ekitiibwa gwe sinnalaba. Bwaba mulenzi. Mbadde ngamba nti yeggwe. Tyamweyongereyo. Lwaki? Tuli bawuliza. Olina kyonfaananidde. Kiki? Mbadde nga nti otuleetedde ono tyekiko kimaze. Lwaki? Otera okukwata ku ssente mu nsawo yo? Zibaamu nnyingi nnyo. Olupapula lw'emitwalo 5 wali olukutteko? Omanye ekifaananyi ekiriko? Kyazzaakayo. Kiki? Kasita okitegedde. Obadde okinfaananiddemu naye. Mukulu. Totya. Nze abantu mu Uganda bayiyiza ebifaananyi bigenda ku ssente. Naye mbalindidde ka mitwalo 10. Ate kagenda kubeerako ki? Ayinza okugirako ekifaananyi. Kifaananyi? Nga ne Hajji ono tasobola kugenda nako mu muzikiti. Kifaananyi? Ate kati olaba akeetaano kaliko zike. Ake10 mukalindeko ekifaananyi kya gundi ono. Ani? Nicodemus. Mwanyinaze? Mpulira. Bwe yalwala. Taata amala atusindike mu America. Mpulira. Ngende Uganda Buganda. Bwe twagenda. Twatuukira ku dokita oyo ali mu maasoko. Oyo akutte umbrella. Nze kennyini gwe boogera. Naye dokita. Ebolongoosa bayinza n'okufa nga tonnaba. Bwe twamutuukako. Otyo? N'akebera omumbejja. Mpulira. Yesisiwala. N'ankuba akamba. Ono dokita? Oyo dokita. N'aŋŋamba nti obulwadde omumbejja bw'alwadde bw'amaanyi nnyo. Mpulira. Nti ye yali tagenda kubusobola. Mpulira. Ne mubuuza nti alwadde bulwadde ki? Nga mpulira neeraliikiridde. Mpulira. Kyeyava ŋŋamba nti obulwadde bw'alwadde bamuyita Joselaafu. Neebuuza ototabwanya nnyo. N'aŋŋamba nti waliwo dokita omu yekka asobola okujjanjaba obulwadde obwo. Era n'atukulembera n'atutwala ewa dokita gwe yatwanjulira mwattu omujjanjabi omukulu. Mpulira. Nti naye erinnya lyate ye Joseph. Mpulira. Tukube engalo n'akalulu erya Jose. Olira amannya agatalya. Sisobola nakusituka kumunoonya. Tofaayo senga, bino bijja bigereka omulambo tegubulwa tulo. Gwe sooka okwala ekisowaani kiikino. Sooka oline omulenzi. Eddagala liirino. Senga omulenzi. Wangi mukulu. Omulambo tegubulwa ki? Tulo. Experience ogirina mu kuziika mu kuziikula? Mu kuziika buziisa, abaziikula bagenda luvannyuma. Bino byonna wabasenga. Kale senga olwakadde